Mama Sam. Abaana bali bweru banoonya bayola sente bazimbya amayumba bavuga amamotoka gw'olobedde ku bulooka. Ndeka ebyabweru nabivaako ntambudde amakampuni bantu teno bantu tesimanyi wabaani banzibye bubbi n'ekibanja twakitunda n'ebijja tubali tugenda bitunda. Bama Sabandi Sons Property Consultants beba number one jobs agents mu Uganda. Bakuyambako goba ku passport munaku satu oba ogifunye. Olwo ne bakuyunga ku kampuni ezakkirizibwa okutwala abantu mu nsi ezakkirizibwa. Omusala guva ku 90,000 paka ku 2,200,000. Basange ku Kihondwa Plaza e Kawempe kutano okulinaana amafuta. Esimu noti 75,355,888 oba noti 7,000 noti 3,6,6,3,6. Yange. Nze kutengamu. Ngeje kufurida omuli. Oba tata Samu yetu musale yo. Mikono ya Sabalungi, awali ku YouTube channel, Alex Msaidi Manya Gange, ukubwa kuma Saban Sons, Property Consultants and Construction, Uganda Limited. Tuwa magamba, tifewa number one jobs agency in Uganda, achuwaka na leto mbulizi, na inga kutuluo kulawa, tuya ambako wana Uganda wanafe, abanonya right way, kusuwa kulawa na kubata ambla. Kubo ya galaba kutuze miezi etano mkaga, genda mbikampo ni vikutuze, vikubile, na iyo uje kuma Saba, kitegeza ogenda kuba utukira ku mulimu. So n'olwekyo akajob update akaliwo olwaleero twetagayo ono 5 lucky drivers 5 abantu batano ng'olina 3,000,000. This is an offer because twaga kulaba buli muntu alina osobola okusponsalinga mukwano gw'omuganda wo. Twagala abantu batano bokka within today and tomorrow abasobola okuraisinga 3,000,000 bagenda kukolera Qatar. Omusaala kutandikira ku 2,200,000 okutuuka ku 2,260,000. So gwe wena ali eyo oba olina driving permit oba togirina ng'omanyi okuvuga jangu buzi e Kawempe ku ofisi zaffe Kihondwa Plaza. Buuza ofisi ya Masaba Nsansi bagenda kuba bakulagirira esobola okulaba nti okola interviews ezigenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 2 mwezi gwe January. So 5 lucky drivers agent you needed please send your CVs, come with your passport, so you grab this opportunity. Go in mkwano kwa mpya, mkusaba, just subscribe, take a phone notification bell, ugenda kubanga, ufuna bingi nyo nyo nyo, kuchane ya feno, yomu kwa wansi, tubagala nyo, tubali ndirite, timu chiyumba, timu batoro, simu ina, neba neko, no worry, tubatumideko. Guys, good morning everyone, my name is I'm here to inform you the update of jobs. So far we need bus drivers urgently. The interview is on 21st this month, 2022. The earlier the better. So we want to update you all guys to come in time so that you can register. The submission of the passport is urgently on Tuesday. So make sure you should come before today or tomorrow. Thank you.